Ekifo ky'okukyusa ssemateeka waffe. Muzeyi Museveni bagende bamufunire birth certificate endala. Abavubuka beegattira mu kibiina kyabwe ekya Youth Platform Against Age Limit bakedde kutambula nga boolekera ekisaawe kye Kawempe ku 5 okulaga obutali bumativu bwabwe n'ekikolwa ky'okukyusa akawaayiro ka ssemateeka w'eggwanga akakugira omuntu okwesimbawo kasita aba nga aweza emyaka 75 n'okweyongerayo. Museveni bagende bamukolere birth certificate endala. Baleme kutyusa ssemateeka waffe ku bwono. Ayina okimanya guno gwe mulemesi gwe badde erindiridde ebbanga lyonna. Bana babadde bafuuwa ffirimbi n'okwogera ebigambo ebivumirira ekikolwa kino baweze okulwanirira ebigendererwa byabwe okuli eky'okubanga nabo baweebwa omukisa okwesimbawo. Nga tebannatuuka Kawempe ku 5 poliisi okuva Kawempe ng'ekulembeddwamu omuduumizi waayo Ronald Otwali ebayimiriza n'ekidiridde kubadde kulwanagana na kugobagana. Bana abavubuka bana abakwatiddwa nga baakugulwako emisango egy'enjawulo. Waliwo abakwatiddwa therefore in number babali bana bona bakuvunaanibwa. Misango egitali gimu waliwo n'abasirikale baffe abamu bwe bakosezza kuziba. So emisango egitali gimu and holding alimu full assembly ne assault on our police officers egigenda kubagulwako. Ebyo ebibeddewo nga bannakibiina kya FDC basabye bannayuganda okwongera okuteeka ababaka baabwe ku nninga nga babaweereza obubaka obubakugira okutaganjula ssemateeka mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olutuuziddwa ku kitebe kya FDC Najja Nankumbi. Amyuka ssaabawandiisi w'ekibiina kino Harold Kayija wategeereza nti bo bakozesa emiwaatwa gyonna okulaba ng'ebbago okuli ery'ettaka n'ery'ekkomo ku myaka gya pulezidenti tegayingizibwa mu ssemateeka. Buli w'osanga omubaka ku lumbe kuziika wonnawo omusanga mugambe bagundi temusanyira ku ttaka. Ettaka kya bugagga. Ye akulira ebyokulonda mu FDC Dan Mugalula alambuludde enteekateeka z'okulonda pulezidenti w'ekibiina kyabwe we zituuse. Agamba nti ssente z'okwewandiisa zongezeddwa okuva ku miliyoni 3 okudda ku miliyoni 5. Inflation ogiraba erinnya, ebyetaago by'ekibiina birinnya, ate naawe bw'oba oyagala kubeera party president tulaba capacity eyo ku fundraising amiyoni 5 ng'omuntu. Joseph Ssetimba ne Robinah Nantale bebakusakidde eggulire lino okulaba Bukedde TV1.